Nze waswa Emmanuel, mujebaleko jemu kwasaganya mugamba ki era obulamu mbuli butya. Amwe balakadde ke muwayo ne mutugoberera ku Uganda Lifestyle mukolo mulimu gw'amaanyi nnyo. Olwaleero zino ennaku z'omwezi mmeka? Abiri mu lumu, I think. Abiri? Abiri mu lumu. Abiri mu lumu ebadde speech ya President M7 oba ya 10 na mmeka eno, erabika ya 17. Jasoda okubanga atuweereza. Era nga bingi ebyogeddwako nga bulijjo mbadde mulidde bali mugamba omukulu ng'abuze nnyo Kaguta. Ewaati osobodde okubanga ajja n'asobola okubanga agera ensonga zino. Ojja kufuna ku Facebook wa Emmanuel, ojja kunoonya banafa aba Rose Construction, Luziro 07-9-7-9-7-5 bakole ku nsonga z'okuzimba. Ate ojja ku Facebook eri nkuguze plots okulinda ku layisi ku ssente ennyo. Kale, kantemetemeko mu speech y'omukulembeze, biki byannyonnyodde, biki byayiseeyiseemu olunaku lwaleero. President nga bulijjo aludde okutandika ng'enkola ye bw'eri, yatugambye essaawa ezi atuyingiddemu ku 7:30 ne tugumiikiriza. Nga bulijjo mumanyi olw'ensonga nti asobodde okuba ng'akikuba atandikidde mu kwewaana eyo nkola ya Kaguta, ekyo mukimanyi, n'atuwaanirako nga bajjanjabi obulwadde buno bw'alwanye nabo obw'okitegeera. N'abayozaayoza bannayuganda mwena abasobodde okufaayo wadde muyise mu bugubi obungi. Naye ekisinza muluma, agamba yeewuunya abantu kuba atuwadde statistics z'obulwadde buno nga ziraga nti tufiiriddwa, tetunafiirwa muntu yenna, atulaza abantu nga 10 mu 7 awo something, ne tunafiisako n'ogwo. N'agamba abantu kimuwunyisa nti abantu balumwa olw'okuba Uganda tenaba kufiisa omulwadde n'omu. Yeewuunya abantu ng'abo, n'apima entegera bw'efaanana mubira mutyo nga ekibaluma kwe kubeera nga Uganda tennafiirwa muntu yenna. Awo nange nembe ewunyamu. Abwe tuvudde awo n'atujjukanya ebikoosi gye twatandikireyo lockdown gye yava, twakakulungula emyezi ena bwekyatuyingira lockdown ne quarantine, ekyo mukimanyi, n'emitendera gyazze ng'ayitaayitamu okutematema ensonga gye byava nakati we tuli. Bw'avudde awo n'agenda atya? N'agamba nti yandiyagadde mwenna mukole, talina fitina ku muntu yenna mu ggwanga lino. Ayagala mwenna mukole, akasente mukafune, owekitegeera. Naye wakyalo ebikyagaanyemu, tasobola kumala gabata mukulembeze bwatu bagambye. Then bwe tuvudde awo n'agenda ku basayantisiti baffe, agambye nti obulamu bwonna tukutambuliza nnyo ku bannasayansi bano be baali batubeezaawo, ng'asobola kwebuuza ku bo. Era n'avumirira nnyo abantu abayisa bannasayansi amaaso nga bagamba nti bannasayansi batulemeza mu lockdown. N'abagamba go to hero, kiba kitegeeza mugende mu muliro oba mugende mwetuge ku munyaanya. Bwe tuvudde awo obulamu bino byagenzeeko ku lunaku lwaleero, biki byagenda okugulawo. Katandikireko ku bintu byagenda okugulawo ebiguddwawo. Agenze ku akedi zaffe, n'agamba akedi 10 mu 10 zikkiriziddwa okugulawo. On terms and conditions zino wammanga. Akedi teri agenda kukkirizibwa kukolera mu nkubo za akedi, temugenda kukkirizibwa kukolera ku bubalaza bwa akedi. Mwina okukola kye bayita social distancing emala. Mwina okubangamira temperature guns, toilet nga zikola, amazzi nga gali, obuyonjo n'ebyetaagisa byonna. Amateeka go bagatadde ku za akedi zeezo. Agambye akedi 238 eziri mu Kampala baguddewo akedi 10 mu 10. Saba sigadde mwetereze muzolo kubanga mukola era mugandanikira okukola enkya. Bwe tuvudde awo nagenda kuba masaluuni, nti oluvannyuma lw'okwebuuza ku bannasayansi be, abasaluuni mwenna mukkiriziddwa okuddamu okukola, naye mwina okugobera bino wammanga. Mwina okwambala nga face shields, face masks, abakasoma mwina okubanga mbafaako sanitizers weziri, ng'obuyonjo ne SOPs muzigoberera. Bw'ati bw'agambye abasaluuni mutandike okukola. N'agenda kuba boda bakkiriza okuddamu okukola. Naye ng'ennaku z'omwezi 27 kitegeeza abawadde wiiki 27 ozajja kwangalwa Mande mukole wakati wa ssaawa ez'okumakya ne 12:00 mukome okuvuga abantu, muvuga omuntu omu omu. Naye bagambye mulina okuba n'obutabo, muwandikemu amanamba g'amasimu gaabo bonna be muvuze kamukwane bannange leero luno, anti namba kati mugenda kwanfuna zaawerere. So n'abagamba nti mujja kwamuvuga abatuuze bammwe ku bodaboda ezo okutandika ng'ennaku z'omwezi 27. Naye nga buli gw'ovuze olina okuwandika rekodi ze, ennamba ye,
nebimu kuatako. Ojitegera. So lati tukuzula nga olimu lade. Tuzula kumanya watu mekabi wafuga. Bona tuke na katuwa nonja olimu wali. Niso kwa katuwa. I think it's a good idea. Mchukubelele. Then we tufu dao. Kafiyu. Enibade tuponya abonya muko. Baka abantu mukirizi duo kutambula paka kusawa satu. Ezechiro. Yes. Kafiyu paka sawa satu. Besu kasa satu okuatide weru. Mige nkumi mbili. Then we tufu dao. Abachachi. Mumuja tulindamu. Mumuja tulindira dala. Tungwele kula nga tula mingi jetuna so nga tupa kula abachache mutulinda mu mujida mbeda yo then ya baba somero na mbuja kutulinda mpaka mgoo muenda teri kugagula ho kakuta agambe tuchate isa tulabe oba so kutikiri alingo maha gunga dedia oba amuso olo kusoma kutamu ya mwese mbayo au tugeza yeso nga batu inenga zedama nga dedia then bank loans ya baba njibwa government agambe chate isa nizi nizibanka bala bege jwa gendo bawa mwa kade loans zilime kubale ganyo private schools abaina masomero garaga private government egemo kola chinene nyo mukusomesa abana bigwanga era gambi bagenda kulagana UDP development bank yebole kasimbi obukutali magoba muzasule zero ni nebilala wana wasimo kumera bakulu mbade mwagala nyo kumanya Entebbe airport ekoze etyo kubange gulawo teri kubagulira kisaye baganda bange mujja tulinda teri kugulawo kisawe echo chom 7 acho gedemlo fiti teri kugulawo kisawe ensonga jawedde jawadde utagulawo kisawe agambye ajja kugula bisawe binonga amazo kumanya nti ebulaye eyo jemuli ndi wotere ndi wachali omuvuyo munji nyo muizo kutusomera obulwadde ne borders manya Kenya Rwanda Tanzania Congo Sudan nazo zigena sigira nganze gale so biabyo omukulembeze president 7 so far watu bayogedde ku speech briefly katugene masone speech ye masa ofe tuchaji umuza muko mbebyo mugoberebe biliwo ndoza kachitegeza lo kudonegenza ikende ya dela abatupakenda badeo kunomo abadongo tanapo ugilako nje wa suimanuili